Kwano kwange Ssegiriinya Muhammad dobozi lye kyebantu. Mr. Update. Nze sinza kufuuka omu ku bantu abayinza okujaguza olw'okuba bakuwangudde nti olw'okuba ogenda fuluma Parliament. Nedda, nze saagala kufuuka mulogo. Naye ekibuuzo kiri kimu. Bw'omanya nti tewasoma, kiki ekikugaana okudda mu ssomero? Kubanga sinza kunenya lwaki tewasoma olubereberye. Tukulira mu mafamire obusobozi nga tewali. Oba waliwo ebizibu ebitutuukako nga tukula, ebitulemesa okusoma. Naye bw'otuuka mu bukulu nga Mukama yakuyamba n'omala P7, lwaki tokwata akasente n'oddayo simple n'osoma okudda mu bintu by'ekifere? Bannange, nabagamba muswaza Abaganda. Muli mugamba simanya M7 talina mpapula. Kati nammwe bwe muba mugamba nti M7 atuwe empapula, then Ssegiriinya naye mugamba atuwe empapula. Kubanga tazirina, ataakimanyi. Naye ayagala okusigala ng'ali mu kusapootingibwa. Omuntu adda ku social media n'akulaga support nga toli musisinkana na musisinkana. Ekituufu kye kiriwa. Ssegiriinya, omaze ebbanga gwanvu mu media. Watandika dda. Watandikira mu mazzi n'okuba kubanga amasimu ku radio. N'otambula ne bannabyabufuzi. N'omanya Kampala bw'atambula. Ate ebbanga eryo lyonna lyonna kye bayita preparation, lwaki omugole amala mu kisenge wiiki bbiri oba emyezi ebiri, omugole oyo bamuteekateeka agende mufumo ng'atuukiridde. Naawe ebbanga Ssegiriinya ly'omaze ng'obala okutuuka gy'otuuse leero, wandibadde watuula dda wansi n'obalirira omuwendo gw'okuyingira mu Paalamenti. Ky'otalina n'otandika okikolerera nga bukyali. Emyaka Ssegiriinya gye nkulabidde gikumala okutuula senior 4 ne senior 6. Naye mwagala okubeera mu bulamu bw'okuferaafera n'obw'okuwuddisa abaana abali ku social media abavubuka abato babawe sapooti. Ensobi gye basooka okukola Ssegiriinya gye nze gye nkunenye yakunkyayisa. Ssegiriinya nakukyawa lwa kintu kimu. Ate ezo size zaali embeera zo ng'okyali mu FDC. Bwe wayingira People Power n'ogwamba ebibinja by'abavubuka abaleekaana obuleekaanyi n'abawemula, wayimirira ggwe wennyini ku Facebook page yo. Bobi Wine baamukwata ng'ali Nalufeenya agenze e Busoga, n'ogamba abantu nti Bobi Wine bamufumisa ekiso bamusse. Mbwe obadde naye abasirikale ba M7 bamufumisa ekiso bamusse, n'abantu ne beekalakaasa ne babakuba amasasi. Naawe Ssegiriinya enkeera n'okola kyakaali ne bakuyingiza munda oyingirire mu vibe ya Bobi Wine gw'ofuna akalulu. Ne bakuba abaana b'abandi amasasi. Bobi Wine agenda okufuluma nga talina wadde awatakule. N'agenda ewuwe magere n'ayaniriza mwannyina. Bannabyabufuzi Eva mumutambulira mu kosti z'abantu abali mu gavumenti n'abali ku opposition. Mumutambulira mu kuzannyira ku bwongo bw'abantu. Ssegiriinya tosobola kunnimba nze omusajja eyasoma ne ntuuka wano nti Ssegiriinya osotu ebiwandiiko tobirina. Omusajja kusema timba yaddayo n'asoma. Jeffrey Lutaya yaddayo n'asoma. Katumwa owa Sports Center yaddayo n'asoma. Kati fotuyita baana bato b'abasiru. Lwaki mwagala okutambuliranga mbulamu obw'okuferaafera n'otuyita abasiru? Lwaki mwagala okulowooza nti ensi ekoma ku social media? Bannange ensi tekoma ku social media. Kino kyakulabula eri abavubuka. Obadde okimanyi nti okukyusakyusa amannya go kiri kulemesa lumu okutuukiriza ebirooto byo? Nze Kafeero Innocent Tobby. Okuva ku P7 ne tikiti y'abatiisimu kwe bambatiriza bwetyo bwegamba. Ogenda ofuna passport nga kuliko Tobby Innocent Kafeero. Bank account waliyo Kafeero Tobby. Ebya senior 4 kuliko Innocent Tobby Kafeero. Ku social media weita Innocent Levy. N'obeera mulamu nga buli bwe buti. Lwakuba Ssegiriinya oyina meriti emu nti Ssegiriinya wa M7. Nabagamba bonna ab'opposition bemulaba bakolera M7. M7 yagenda okutaasa Ssegiriinya bagaana omumuggyayo nga kye mwalaba kato lubwama. Ne Ssegiriinya kino kikuwa eky'okuyiga in case M7 yakuyambye. Bannanga temuwolerezanga butasoma. Bobi Wine bw'atyo bwe yalemeddwa ofuuka munnabyabufuzi ategeerekeka. Kubanga Bobi Wine wa Kibogwe yali mubaka wa Parliament, just a mere member of Parliament, ng'asobola okugraduatinga through all the levels okufuuka munnabyabufuzi atuuse okwesimba ku mukulembeze. Naye olw'akajanja k'Abaganda abamuwagira n'owandira bwe yasinze n'ofuna obululu mumwe bajega banne. Ne mumuwaanawaana atagambwako, ne mutuwemula, ne mutuvuma. Nabagamba, bwaba Bobi Wine nga M7 si yamuleeta, M7 kasita kuba akalulu the first time, toddamu kudda.
Museveni wakuba akalua mirundi ogusoka wabasi ya kurese. Uruwe mirundi ya mirala kuwangu de. Kati Bobi Wine we mwamu firidwa. Eyo siroti ya baganda muji firidwa. Mwako makawanga semo gereri. Abanyankole wade bali mbo yinza neku opposition. Kati laba agenda kuda. Mugisha mtu Museveni agenda kuiwa sente mudipi. Aziwe wa mtu. Aziwe mbabazi. Aziwe mwenyarem. Aziwe mwababali yewewe guanga. Bakube Bobi Wine yechigubu. Wabanga si ya muleta. Uru abaganda, tusigalenga tugamba abanyankole batu sinze mbulichimu, luachimu cha mukirira, mwagale bintu bya chifere fere, mwagale mkwato omuntu omugeto nga bya zara, aniaka renge de, Ssegiriinya luachi te wasoma, obadde Kampala banga gwanfungo ina chance dayo no osoma, luacho ya galo kuferanga abantu, bavubu kama luachimu angala kutambulira nga mulamu we chifere fere, memura wazense kuma ku social media, zedo kutatia amale, nze mbabuli la mbawa testimony. Wena manyi kilanga ndiku diploma. Nehe muganda wange nachira wanga cheta agisofuna ka diguri. Nehe natoba no kumara diguri. Nali nkola wabujingo. Ndiko media ni. Emisana nkola. Ngenda kuchachi. Atebu ensoma. Mukama nanyamba. Nesi bakona musomesa gwempa dechikumi kumpi sawo. Nenuana nemaliriza ka diguri. Nekwari kuruana. Oluwari onjagala kwe ongera era kusoma. Kubango kusoma tekugwa yo. Mukama bawomo kisa. Nse Dr. Tindi musajja mulokole na kiriza Yesu kubo mukama wabula mubu wange mukama bawo mukisa.